on the 31st of December omwaka gwa 2019 twalaba mwana mulezi bebe ku stage yavayo nakola n'ebintu yayogera ku King Saha n'awaayo n'awanda omuliro ate yagambye ati yayomba nayomba yamala okuyomba bebe kula ino second yakola nagamba King Saha artist mulungi tayagala kiseera kituuke artist omulungi ono bakole ki bamukolere kawoshi olw'okulya nnyo ebidagala ebyokozesa enjaga mu King Saha anywe ebidagala yasiimuka bulijjo nebuuza lwaki King Saha tanyirira King Saha yasiimuka yenna mukalu muzibu atandika ddi omwana alina talenti y'okuwandika y'okuyimba bulijjo nebuuza King Saha ekimunywanga sikimanyi paka bebe kulo yabyasa nti akozesa ebidagala bingi nnyo akozesa kafeyini akozesa koheini akozesa buli kimu n'amafuta g'ennyonyi byonna binywa talina kyatakozesa talina kibi kyatakozesa mbono ne kalimbwa amunywa King Saha n'avaayo n'agamba nti ye bebe kulu talinyanga kukawashe nga bamutegekedde kawashe y'omuyamba lwaki amumanyira kati no twabadde tukyali awo tuyina omuntu ono ye apokinga ennyindo ye everywhere he pokes in his nose Khalifa aganaga buli kimu ye yenyigabwa buli kavu yabeerawo bale kati yeyasikira epasi ennaku zino Khalifa watalina kugenda agendawo watajja agendawo kwegamba watamusaana agwawo buli kimu yabudde n'atugamba nti bebe kulu agende ave mu kuyimba alekere mutabani we omukisa gw'okuyimba mulwaki naye ate nedda ate erudda nempagiddeko ku Khalifa bannange bebe kulu atulekere ku Hedrick Sali atuyimbire atulekere ku musaayi omuto atulekere ku musaayi omuto omwana bye yayimbye taata byayimba akuja nga wazeze emyaka nga 9 nawe nanga wakoza emyaka 9 onayimba omuntu bebe kuno ndabira ddala nga ayingidde emyaka 2 nga akyayimba n'okibeera bitana azoma stale gyekyalo nemukama kyamu naye nawudage n'omwana mulezi bebe kuno atulekemu bannange naye agiremu atulekemu anonyeyo ekirala ekimubuzaabuza kale afulumye ka sexy tape tubeere okwo tulabeerabeko ku tuntu twe yatugamba ani bad bulaka jogeddewo mbamutamivu sinakwagala kigalo katukola ku nsembezani ate tukomawo n'obuzikodi esovision tukyagendera ddala mu maaso 7:8 nga tukikwasaganya mu magezi lugano kintale wamu ne mwana mulenzi Shafiki be bali mu control room then ate emabega kamera tuli ne mwana mulenzi Lawrence Kirabira akikwasaganya mu magezi nenga flat iron nkubuzizaako nnyo webale kubeera nga ate bwoto nawe okikuba ku side yo eno ate tukomawo tovaawo naye bannange muwala desire alabye ng'omutima ogutsenyinja sirina gagenda n'abannimba hi baby kumbiddeko bannange kati etandise wanje kale baby nawe gyebaleko ogamba otya maama w'abaana ndi bulungi ng'onyirira bannange gwasinga nkulengera bannange okakasa senga nkwanako mpa bbaawo bw'oba ddala ojagala mpa bbaawo bannange olompa ate ngaotidde simugaba tolinayo mutabani wannenkana wangi omanyi kyenjagala oyagala ki baby njagala akayimba ka maama lulina akayimba ka maama ka Judith Babirye yennyabo kale baby lugani kintale nonyeza maama Judith Babirye webale kubaayo baby webale tuweereza bulungi kale mukwano webale kwekumira ku EBS television omuziki ku yo ng'omutima ogusibye jinja wallo kola bannange wanki agaddewo tuyitewa manju wanki kale nawe gyebale bakuyisani nga ka design ka tabbu kale nawe gyebale
Okuva seta Dorin wesibye ku leesu tuweereza naye akaleesu nkalaba otaddemu ku mudaali ne galubindi n'oggalawo wangi wangi embeera y'obudde yekoze bwetyo kyokka batage Dorin hela kayimba ki Dorin kayimba ki mukwano nyimbiramu mama bulamu nyimbiramu kino wakimala nawanika wangi kabiriti wali gwe nkigambo bampe bambuzeeko bampe kale nange mbagala hello baboyses how are you girls and boys wangi 2020 kyata tukola wangi I'm okay, how are you love ndi bulungi majje pane ngo bale kusimo turaba bannange kayimba ki ba baby Fik for me kanga gamba tell me munyimbiremu tell me yaka tell me okay mutale bubala kola kumuziki kuyo abantu baseta mu bute mu batulabire nnyo nti tubagala nnyo this girl is in the dark waddugavu simulaba banji oli munzikiza nti wakange kusalako dda watu wetukulabire sana twakako Hollywood noli swaga onandiseyo nerabe nze ngankujjako obusungu nina bungi ella hello wangi nnyabo ogamba otya omulungi hela ndi bulungi bakuyisaani maje wangi ndi bulungi oli otya mukwano bakuyisaani bampise asiya oliriddawa ndyeno najera oli najera owujjadde kwegamba mukyali mu ggandaalo ye Christmas n'omwaka bikyabawuuba naye bannange twasoma bubi mwesiimye kayimba kikosaba gutujja nyimbiramu kaweereza nako abaami bo bonna tugende mu maaso amma omuyeko omwami wo bwoyi bamuyitaani wangi omwami bamuyitaani naye simanyi kuyimba naye omwami bamuyitaani gwokaweereza nze muyita baby abalala ne bamuyitaani ate abale bamuyitaani baby n'abalala bamuyita baby zakayimba kagutujjo nomwenzinya atidde okwogera erinnya lya bbaawe nze sikikweka okuggyako nga yakyagadde hello oli munzikiza mukwano sikikweka okuggyako ng'okyagadde yeggwe gwe nalotanga nalalasanga buli gye ndaga wanti hello ndi bulungi ogamba otya baby ndi bulungi obulamu bulungi mpozi obubwo bakuyisaani majje bannange webale kusimba tukikwasaganya okikwasaganyeyo ng'olaba wangi kale mukwano kale baby osaba kayimba webale kusiima baby wangi
Haruna Mbirunga agamba. Wanje? Wefule malaya. Yasi gwe yali mu video eyo. Wefule malaya eri omuntu wo. Olemeko amugwe. Yes, Karo kwendi nyonsa bayo akayimba konna kofunye aka platinum. Nsigadenze Bella Mutungo. Bella Mutungo bali kuberako mu magezi. We love you so much. Hello, thanks for that show. Tina we bali kuberako mu magezi. Unayagala WhatsApp group ya ABS TV. Unagambia thanks for that show. Play for me be with you by Raman I'm praised from Tungo greeting from Team Rema. Banange ba Rema holi kimwe natumavuzizaako. Hello bamukwano, you're smart. I'm Nina in Gomba. Mumpeyo akayimba Aunt Kale kagende eri Grace Kani. Chokala nange. Yani alinya. Auntie Kale. Necho chigwa kale. Tikatumato nokakubemba. Play for me any song from Baninazi Simumanyoyo mugamba leto olunyimba re bwana leta tujja duzanya. Hello Kathy, happy new year. I'm Mary from Seta nsaba kayimba ka Evans Sibinene nkawerezako Adams Juko from Bina. Okay, we bali kuberako mu magezi ono wa Odi agambye atya katulabe here naye nga bana atukiriza bana abakuba mwana gwe senza ali mabedde naye See, yali mu video ya Wefule malaya. I'm happy you picked my call. You picked my call. Luzungu luzibu tuwera. You picked my call. Okay. Tuwera. Hello. Kale Samantha nawe jebale sama. Kayimba chimukwano. Wasakati wa Fameka. Fik Fameka. Oina simu gye wemulisiza maaso. Bakuyisani. Gloria. Akute simu ye yakabiri yemulisiza maaso. Kiriya Gloria nkwagadde bakwakayimba ka Fik Fameka watali kulowooza. Okitegedde Gloria gulo. Kale mukwano bale kwekumira ku muziki kuye bannange. Nabagado fana muligani intalo kimanyi. Omukazi atafana n'omusajja. Kyoka aligani mulungi bwatyo. Abaligani intalo sikuli mama. Kyoka aligani mulungi bwatyo. Kyoka aligani mulungi bwatyo ate nawe otususeko nosiko bogera. Abaligani yoza mulezi mubi. Ono mukazi. Manya mukazi naye munanga mufana nyito waka. Wanji bana wali wenzikiza ate nina banji abakuba kati awo mbankuta mankwerekereza kati abono. Hela naye wali wenzikiza mpitirivu kamwerekereze. Onagambye halo ba mikwano mwe bale kuwereza. Okay banange egize tega kerinya yo sako ne jobera bategeko ne jebabeera tize gundi ejinde bwekine kiba kinyo. Onagambye thanks for that show. I'm requesting for Limba by Grenade Official. Okay, Grenade Official. Ella wasembyeyo. Hello Wanje olinane kadimpo kale mukwano nawe jebale mbutina na mutya fo mukubye mboli mufumbo. Ekyo sikiwulidde. Tobaka na mambo ali mufumbo. Wanje nosiko kwa kutokotera mwanyina naye tebalina sente banamma. Oli otya baby? Omwana muleke ndi mumubulira mazimo badde ki? Network. Kwa kwemola wemode naye network mama. Ekankute naye nga kumuzika bya Salvation tukana balekerayo obuyimba bwe basabye bannange buyitirivu okufa obufi. Then you see us that is bannange. Netwagala nnyo ne mumubere kutwagala tuweza bonna babaddeko okuva gye tutandika. Onako renchando za tukwate masimo from the beginning to the end. Tolaba
kubanga banyize from the beginning up the end era tegagenda kugwa because people over me mane mutwagala nyo thank you very much babale kwagala muziki tubagala nyo see you when you see us that is tomorrow tukoze ne Lawrence